ngarashe mbansibuka nedda mko nenno abalabira omusajja ngabateeka mu sente ze nange nina alabirira ke kanyiriro onakulabirira mwami jali mwami jali ya bamuyitani bamuyitani oba kaleka nkanka teme teme manya kagaya bamuyita mk wama bamuyita mk I love you ama okitumanya omuno kireke Natabanywa musize gutumanya mk abalala tebabe kona manya lekana oba noli bwamwaganyo nomutuma ilya mk wakubo yagalanyo mk ona aliko miziko muulira ayocha muulira ye Damali luyimba kiro gambo lwakuteeka mu bantu abali baluyita byankukutu Byankukutu, tayani kamu bantu bali wabali Olia usigalo, egwanga weli chimanya swala Jaku wabyo ya gala, kastata nyani kamu bantu bali wabali Byankukutu Orogwalu yia Neda, yali papa wa film genzi Iga, pastor Iga, yes Mwanifo ina woka imba kona kona I was very young, no wana imbi do urunga Azive, nga baku somero ne recording, abwe bichu Wana soma chaku meka wakule uri imbo, urungo somera wa? Nali muto nyo Nali in secondary, I was in form, but nali completing my form 6 Sazi nasobola kugira emyaka kati gyoweze za 2-3 Yesebo Yemeka Mwanifo muze emyaka ja Mwanifo yesebo Nga manye asa Nja kubasi nawe nakomya omuzina longa ogyogedde dda Okay I'm making 28 I'm 27 Ochali ka baby Ndeke Bade manyo ingira asatu ingira asatu ochali eno wansi Naye era jeje emya wabula yemeka nyingira asatu tukuze Awo abaana ne tubalayo ku myaka egyo gyoyina abaana obalaba bameka Rachi banange, ofachi nange, ofachi nensi. Ofachi nensi, ofachi nensi. Obabi byachama. Ebintu byange byebiri personal. Newe mba muina yo mba njagala bele. Yes. Oyo gwoyimba nayo luyimba olwo yali ya bali bamuyitani? Mugwanya. Aliwa, yali kuki? Mugwanya he's a businessman. Yes, aina byakola ebibye bimuyamba. Ani amugoba mukuyimba? I don't know. Ekibina bwe kyasasika because nze navaayo tekinasasika. So, ye yasooka okuvaayo, yansooka. Mugwanya yali businessman bambi. Kati kiki ekyakuddusaayo? Ekyanzigyayo nga I don't know. Nangamba mwali mwewalana mu kibiina ekyo kituufu. Ddala twogere ebyaddala. Nze nali ndi mwana muto. Kati nga simanyi byampalana, simanyi mpala nono. Nze navaayo lwa nsonga zange. Yes. Tebakufaako. No. HB uzena vile by the nga very very good day nga kuliko TV. Yes. Yali kale sebengera nga bintamye. Sijja kwa reason nene. Bwe yaliko mu band kigambibwa nti mu band muno. Band abantu babera mu band nti okwekwa nakubera kunji. Wama bitufu. Si band yoka. Ne wano we muri nti station. Abantu abangi we bali abasajja n'abakazi. Wabera webe but it's all about Nkubuza ku bya band sikubiza ku bya station. Nange ne kwa example yange. Abantu bo banji we babera wabera wo kwekwa. Kati mtibawo. Me mubamu naye kakati gwe wetu totya. Wali muto naye nga nera bakuperereza bajja ne bakusula yo bugambo bwabwe. Naye kachali chingi. Byalimu tukirize Damali. Libamu sijja kulimba byali. Byalimu. Byalimu. Abantu bali bakulu. Osanga abantu abakulu biba binobeerawo. Because babeera abasinga they were above 18 nga beesalirawo. Endongo yange waliwo omuntu bamuyita. Bamuyita oyo gwe nkugambye. MK. Watuma erya MK ng'obwo oyagala nnyo MK onaali. Nage. No, ate by the way, mbadde sinaba nakutegeera. Naye no. Oli just. Ze, bazi itala chia initials, ze za manyage, but not this year. Mkatona tono kabila na kuna gamba, gendo recording, gena so. Chain requesting abantu nti, ban supporting, na komyeo. Mkatono ketuina ketuteka, so that tusobolo pushing music. Ate yansanga nga, I'm not interested. So nabira oba, damn music. Interested in what? Music. Bane music atama, waliwe chisela chatu kwa nga kutama.
nugaba nange naye nanzizaamu amaanyi nagamba you can still do it. Yeah, so yeah, this is our first song in video ja very soon. Obago wamuwa wazi nomugamba kyo yagala byonna twala ate teyagira mu kitone emuntu gwe twesanga ne twekwana oba nankwana. Yeah. Nakusanga toteri agamba nedda tewali tewali wagamba si bubi. Kisinga okujja abantu abasinga mu music musically kasita katinga bwenfunye oluyimba nti I want to push it. Music yetaganga oteka munyo ya anyway challenges nyingi naye singa okutujjamu kale abamu kubajjamu abasinga nti ogenda teekamu oluyimba luhitinge then olulala oba lugaane ofune setback ate okuddanga lutalo ebiseera ebisinga by the limit it something guba buzibu bwa management ebiseera ebisinga bakiteeka ku ffe naye oba maibuto ofunye obutakkanya ne management kati ate management eyo gira beyambako kinene nnyo gwe kyotamanya mwotulire eno n'osirika abo ne bakukwasaganyiza ekikyo gwe batokimanya oba tomanyi bye bayitamu kati gwe bova eno n'ogamba nti kankituulemu kye bayitamu nga tobisobola ate they have those connections gwe zotatuukako nze by the way ebiseera ebyo I wasn't even interested nali nkola kyange nga ndi awo ndi byange ne bampa lwenyimba I was very young n'okusalawo kuli awo ya not until we nagamba okay kyaka kino nkyagala ku nsonga eyo bosi waba kukwanya bosi waba kukwanya oyinza okuloza nti gwe aliko naye si kirungi because he's going to use you akutunuulire butunzi nga talina respect jakuba because muli bangi ate waba bosi aba ayingiza bangi aba ajja kukozesa ate tolowooza nti gwe wekka gwasosa okukwana nabajja kukozesa kusulewa kwatomulala akwatomulala nti nga you're not even sure about his health yes his status kati munange you just have to be careful okulivinga obulamu obulungi ntagambe banange Damali kiki Ggoolo Ggoolo enywedde kubye namba mwenda kimala Ggoolo Ggoolo enywedde atasamba kyenda Ggoolo Ggoolo enywedde funye namba mwenda kimala Ggoolo Ggoolo enywedde atasamba kyenda mukimwagala nya basamba ekyenda te wasamba kenkaga naawumula mba mwagaza ki basina kyemuna masina kyemwetaza lwaki ate bantwala hago twandibwawulira nti banange omwana omupya yagenze gusambira walala kubanga